Bayige. Gena maaso. Muntu atika omuyita kamya. Neanze SPD Jennifer Flufiga Musidio n'omulabi wa Sol TV. Kituufu abantu waliwo abateberezebwa bakuba bayegatidde mu kutta abantu wiiki ewedde. Bano abantu baatiddwa mu bitundu bya Hima ne Rugenda Abara. So poliisi yagenzeyo nejayo emirambo luvannyuma lwa bano abantu kutta bano abantu tebanategeera kiki ekyaviiriddeko abantu ne bata abasajja babiri mu wiiki ewedde. So twabaddewo awo olunaku lw'eggulo nga twogerako ne poliisi ayogera poliisi mu bendo lya Rwenzori Tumushime Nelson SP natutegeeza nti no batandiseewo omuyigo gw'okuyiga bano abantu mu bitundu byonna eby'e Kasese district ne district eziriraanye Kasese kubanga bo balowooza bano abantu bayinza kuba bakoze bino ebikolwa ne bakola ki ne bafulumamu mu district. So baatipinze ne district eziriraanye Kasese naddala nga security zibeera ku kkubo basirikale ababeera ku kkubo babeere nga banoonya abo abantu abateberezebwa kuba bavudde mu Kasese nga tebalina bye boogerako ebituufu. So atuulire ku SP bye yayogedde ku nsonga eno. Twasobola kubanga emisango ebiri egy'obutemu muno mwalimu omusango gw'obutemu okuva mu Hima Division Rugenda Abara nga omusajja omu ku manya ga Mugisa Mugonya w'emyaka 27 yattibwa wamu ne Mbaju Jowad w'emyaka 25 naye yattibwa. Ono yali mutuuze ow'ekyalo kya Nyamambuku Village Ibanda Kyanya mu Town Council. Twasobola omulabi wa Sol TV bye twasobodde kufuna ku omwogezi wa poliisi mu bendo lya Rwenzori East naye embeera ekyali yabungenge kubanga bino ebintu byali bibeerawo mu myaka egiyise naye bitandise n'ogattako n'obubi bw'ewaya z'amasannyalaze nabo baregisterinze emisango mingi. So nga Sol Media tuli ku ground tugenda kubeera zino ensonga zonna atubibatuseeko mu mawulire gaffe aganaddako awo mu maaso. Over to you. Okay.